kati gwe ali eyofuna ndaga muntu osobola owewereramu okukyusa ebikunyiga ago amawanyi tugalina era people pawangi wangudde tuliyambala engule tulivimba mu Uganda empya ana PG mutulabiranga dda tujja kujjako bikoligo bya dictator ndoza muziraba bablokinga amakubo wa traffic simanyo bachechi mulesa ate wano yes musheyaringe tutandise kitaka ndise taka basebo ne banyabo mpako eyo bishede ya rabbi tase taka mazaje watu isa mutaka ne bambiro bakyagulanya alina omukwano Robert Kyagulanyi Sentamu omukwano gwalina sigwa muntu wa bulijjo really Sharif agenda kuba bulungi bambi basebo ne banyabo Sharif nga president we yabagamba agenda kumala weeks 2 nga talaba agenda kumala weeks 2 atandika okulaba omwezi gumu atandika okwogera nga byomugamba mwezi gumu kwebiri awo nga omuddamu ng'omubuuza nakuddamu abasawo kyebagamba omukulembeze waffe abasawo kyebagamba omukulembeze abasawo ne banyabo baganda waffe abakomrades bannaffe omukulembeze agambye baliyanga 95 bonna babasibye nga balowooza tiimu egenda kulekeraawo bannange nga tulina omuliro bannange nga tuwagala enkyukakyuka bannange simanyi dikitera gyagenda kutudda bannange dikiteta ali bubi bannange dikiteta tumutwala bannange dikiteta agenda bannange basaba ne banyabo mwebale olw'obuyambi bannange tugenda kubeerawo tugenda kusavinga eggwanga Uganda tusavinga mbuto zaffe tusavinga ggwanga Uganda nandibaddeyo nga nange mpumudde naye olw'okuba obukuumi bw'omukulembeze olw'okuba bingi bye bankozeeko ndimu ya Museveni twasoma naye nawekene wa President Museveni tugube President Museveni mu nsi yaffe baana abasinga basoma bali abali Dubai abali Jordan abali South Africa abali mu America abali mu nsi ez'enjawulo ddala mu abali Dubai abali mu UAE tuli mulimu abantu bangi mulimu abavubuka naye abantu beyo bapotesa si bulungi si nnyo siki naye nga amaziba twandibadde mu nsi yaffe era nno kitegeeza kibasebo ne bannyabo twegatte kubira ab'ewaka kubira ab'emikwano b'osindikira ssente ogambe eddala tuli ku mulamu ogambe eddala 14 byonna byokola bireke tugenda tulonda akalulu kusaawa 12 zennyini obeere ku polling station ku ssaawa 3 batandika okulondeza era ddala okalonde obeerewo talina ffe abalina emitima emikalu tugenda genda ku electoral commission miliyoni 2 ez'abantu zetwetaaga basebo ne bannyabo miliyoni 2 ez'abantu ku lunaku lwa polling agent bennyini ku polls olunaku lw'okulonda nga nnaku za mwezi 14 tugenda kutuula kwennyini ku electoral commission nga nno tetuze kukola violence kana yaffe tuli bakozi ba violence baganga ekituleese kulaga butali bumativu bwabanga waliwo embeera tubeeraawo tulinde paka balangire omuntu waffe nanti obeerawo ku electoral commission ku Jinja Road ng'ocommunicatinga n'omuntu ali ku polling station yeeri nga wewandika results bwerunyukira ssaawa emu ey'olweggulo ebyaddala ngaffe bannankyukakyuka ngaffe ba NUP nga tumanyi omuntu waffe amaze okuwangula awo nga tudimandinga kama oba oyeyita omulamuzi oba mulamuzi wa nte oba mulamuzi wa bikere simalira kumanya naye kino kyekiri mulamuzi mbu nga oyo omulamuzi tuli ku demandinga buwanguzi bwaffe nnaku z'omwezi 14 tukere tulonde abagenda okugenda ku electoral commission tugende tubeerawo miliyoni 2 ez'abantu ekyawunyisa
tojja na kintu kyonna kisi olw'ejjinja pave tubyagala era aba NUP tetuli profiila ayina obululu busatu ng'onootinga saawa emu wenaggwera nga bakola tale center oba kigwedde nga gwe omugamba ku polling station bwetu tuwangudde mu district bwetu eya Bukomansimbi tuva kuwangula nga gwe ogamba awa district ya kiri kitya olumala awo mweyo ensonga nga ffe ku saawa emu yennyini oba ku saawa emu n'ekitundu tuba tumaze okufuna results zonna mu nsi yonna nga tubanja buwanguzi bwaffe kati nno tulayo byabakama oyo bayita omulamuzi oba tatu declaring oba tayogere nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye mukulembeze omulonde kitegeeza ki basawo ne bannyabo tulina okwebeereramu tugenda mpigi ab'empigi mu commenting wano we are heading to mpigi ab'empigi mboyale ennyo basawo ne bannyabo abakyali wano ku Lumbuye fans page oba Lumbuye Kajubi Fred mwebale kubeerako inna ekyewunyisa ffe omwami Lumbuye byayogera bibye ng'omuntu nange byenjogera eno ku ground ebyange ng'omuntu bwetha ffenna tumanyi tuli ku mission yemu nti ffe twagala tujjako dictator mwami Lumbuye akola omulimu munene nnyo okuteekawo embeera tewali TV egenda kubeera ng'ekuwa mawulire ago gakuwa naffe abali ku ground tubeebaza okubeera nga muteekawo embeera nti tusobola okubeera nga tutambula mune siraba banange enfufu nnyingi siraba leka nkirininge ku kamera bannange simanyi bamulaba kamera kiriya oba teri kiriya enfufu nnyingi bannange laba enguudo Museveni ze yakola bannange naye bannange ensi ekyuse nnyo bannange emwanyi ezaalima nga teziza naye bannange Uganda ekyuse nnyo bannange laba enguudo Museveni zakoze ku regimu eno zino zirimu wadde kakolansi nfufu njere naye akwaba ne bakoze oba Jinja oba Entebbe Express lusinga sente mu Uganda olalabi zibbi ndozabambikira layini zibiri tezina babaka amatala n'ogamba nayo no Museveni kiki kyagaza ensi yaffe odda onomunedala Museveni ono kawumpuli Museveni kofiira jjajja muzeeyi iya diketa kiki kyagala ensi naye no banne basawo ne banyabo twesibe bbiri basawo ne banyabo abali eyo kyemulina okukola tulina okukola twonde lumu Robert Kyagulanyi Ssentamu ngenda kusinya omwezi 14 tulengere Museveni gyagenda okola bannange bagenda kututta tuli redde okufa ate kyewunyisa Museveni mutiitiizi alowooza yakutta abaana eggulo security ya Bobi Wine yaweddeyo naye gwe tomanyi baana ba ghetto Bobi Wine yakugamba ye ghetto gladiator nga batuyita bayaye bekamukya nga bawoza tubeera mu ghetto mu buyumba obubi nti twasiraana. They don't know that the ghetto life is the best. Tebamanyi mu ghetto life ye best. Bobi Wine talina muntu gwasasula kubeera ku gadile edi muntu ali munda naye security eri tight banange nkyebaliza mwenna abantu abagala enkyukakyuka nkyebaliza buli munna akyukakyuka ateekawo embeera laba UPDF ziri kwetala lumu nange eno batubesezaawo tugenda mpigi naye nga tubadde tubagamba ebbanga lyonna batuyisa mu bikubo bya ttaka sobola kulimba so nasoma comment nsomyeko ka comment kamu eno tuliwa simanyiyo ebyaddala mu mutima mulungi mulo simanyiyo kamazima enfufu golabo giraboko ku kamera kati olonza aliwo gogirabe enfufu ku kamera ekalera nkiringa ne ku kamera ojjayo bulungi kati golabo girabe enfufu ku kamera kati olonza girimu nolaba engeri gyemfaanana mukama yamanyi naye nga nakyo kiri twolekera mpigi kyonna kyekiri tulina okumuvinga. Tewali mirembe gye bagenda kuleetera waka ku sosiyo tewali mirembe gye bagenda kuleetera waka ku sosiyo tewali mirembe gye bagenda kuleetera waka ku sosiyo kiddamu
tewali mirembe gye bagenda kukuleetera waka ku sosiyo. Tewali mirembe gye bagenda kukuleetera waka ku sosiyo. Gwe manya rights zange nga munnamawulire okukwata ebyo nnina okukwata. Tolina kunkugira cause nkulaze nyambadde press, nkulaze buli kimu kadi njirina, kikyo njagaza. Bapoliisi ne bakuba bannamawulire twekyange tuleme kuddamu kavalinga bantu abo babi baagala kututta ate nga tugenda kuyingira Uganda empya olunaku olw'enkya. Base ne bannyabo Pulezidenti Kyagulanyi Robert Ssentamu agambye nti Kawumpuli Museveni tuli Kalungu West gye tuli ow'omubaka Sewungu. Abamanye Kalungu District Headquarters, wano Kalungu District Police Headquarters. Eyaddala sira bagendaga. Basema ne bannyabo eno mission gye tuliko yakujjako Mwami Museveni Kawumpuli dictator. Musajja atufuze bubi bannange. Omusajja atufuze bubi. Otutamutwala luutu eno bane tugenda beera n'obuzibu. Bane twebaza Fred Lumbuye okubeera nga atukolera platform eriko abantu ate nga abantu baagala enkyukakyuka. Atayagala enkyukakyuka yandivudde wano. Atayagala enkyukakyuka yandivudde wano. Napasira bulungi waliwo ebinyampi ebyogere ebyekisiru ng'olina kibulookinga peji si yange naye abumanira obabulookinga. Empuufu yo bamugiraba nnyingi siri kulaba wagenda nze ntudde butuuzi kasita mwasindisa amafuta mwebale leka ntuule tugende tukuuma omukulembeze waffe leka mwebale ku contributinga basebo ne bannyabo. Munansonyiwa comments siziraba empuufu nnyingi. Basebo ne bannyabo abagala okwogerako ne Fred Lumbuye enamba ye kweri kweno page osobola okumi inboxinga whatsapping if you have anything that you want him to speak about nga kiri mu struggle osobola oku inboxinga Fred Lumbuye
Kajubi Fred, anyone who has anything ekyokwogerako Lumbuye twamuwaayo abeerenga atwogerera. Basaba ne bannyabo twebaza buli omu kyakola mu struggle, twebaza buli foot soldier, twebaza aba diaspora, twebaza abannayuganda abatubeereddewo. Ekibuga kinnumye, ekibuga kinnumye, kindesemu amajimbi mannange akatolo singa kingudde mu feesi. Waliwo ekibuga ekinnumye naye baza kinnumye ku ngalo. Kasita kinnumye ku ngalo bannange. Katonda w'ekitiibwa naye ekyo siraba njakindaga ekasooke mbakiriningire ku kamera mwe abamanyi nze mpupunjiraba nnyingi. Saba ne bannyabo mwebale kubeerako. Osobola okubeera ng'olina information gy'oyagala okubeera nga ogamba eggwanga. Osobola okuinboxinga Fred Lumbuye, ennamba ze weziri kweno page yo kennyini. Omusajja alina kyakoze mu struggle n'abalala bonna aboogezi ab'enjawulo ku platform ez'enjawulo, ab'oku kyoto, ab'oku mapidiya, ab'oku live zonna, abalwanirizi b'eddembe, abalwanirizi b'eddembe ly'abakyala, abalwanirizi b'abaana, mwebale mwenna nga mulina kye mukoze okulaba nga Uganda empya tugiyingiramu. Twebaza mu biti byammwe byonna. Balooyazi baffe mwebalire ddala omulimu gwe mukola. Bafoot soldier sobola kubeerabira bambi, babodegaadi, abasecurity mwebale n'abannayuganda abatubeererawo. Bannange mwebale abannayuganda. Singa simmwe singa ffe bino twabipwa, singa simmwe kutuwa magezi noyinga inbox yange nongamba nkubuulire kolamu bwoti ne bwoti nenkyusaamu wemba ngenzo wabi. Kati nno twetegekera ennaku z'omwezi 14 tugenda kukola ne cameras nnyingi. Kyembasaba twebereremu, ng'okubiriza weewuwo omugambe yeebereremu kola olunaku, aleke byonna byonna byalina obeera ng'akola, agende alonde akuume akawulu. Kati ffe abanaakola ebirala twebereremu. We are heading to Mpigi, our second venue. We are heading to Mpigi. Bannange basaba ne bannyaba abali abatuwuliriza n'abatulaba, si nteekateeka yaffe kuyita mu zino nguudo, si nteekateeka yaffe kubeera bwe tuti, si nteekateeka yaffe sigala esebe lyayitawo nga n'ebigera aratta ng'eyiteka mu Uganda ye. Uganda yaffe ng'abannayuganda, Uganda yaffe neera tulaze mbu tulinawo obwegasi. Uganda yaffe tugenda kumutwala. Mwebale mwenna abannayuganda abamanyi mbu Uganda yaffe si yalina kyemalira. Ekyo kyonna oyo yenna omunnayuganda akimanyi itiza Uganda. Basobola osiba munnansi omukyalira ne bamutta. Ebyo twagala okugoba. Kuba Kyagulanyi agambye mumutwayingeko ebisanja bigenda kuddawo byonna. Ebisanja bya pulezidenti emyaka 5 ekkomo ku bisanja, ekkomo ku myaka 75, Museveni ali mu myaka 85 takyategeera. Ekyo nkiddamu, takyategeera.
mbadde njala kusoma ku comments naye embeera nzibu nnyo. Enfuufu nnyingi tenzikiriza kusoma wadde ne komenti. Mpozi nsomyeyo emu agambye may Allah protect us. Kituufu bapa basinga okwagala fuleke ennyimu ndi ku mmotoka naye neekutta olwekwata sinze mbu njagala okugwa. Buli omu ayagala obulamu naye abasajja bakambwe naye ate nga tetulina kyabakolera. Abamu balina okufa, abamu tulina okufa, balina okusula enjala, tulina okuddugala abamu okulaba nga Uganda, abamu balina okusindika ssente, abamu balina okukola buli ekyetaagisa. Buli omu alina paati gyali okuzannya. Abali mu diaspora n'abali mu Uganda nga musobola okugula amafuta, yes mugagule. Abali eyo nga musobola okuteekawo embeera ey'okubala ebyobufuzi mukibale. Abasobola okuteekawo embeera asobola okujjaku, asobola okuprovidinga security akikole, asobola okubeera ku kamera akikole. Kino nanyini mufu yakwata ewawunya. Ife bananyini mufu ffenna fe abagenda okwekwata ewawunya ate okwejjayo. Museveni yawunya, tulina kwekwatakwata tumugjewo. Museveni kyekivundu kya Uganda. Leka nkirinire ku kamera. Ekombo yiri eri basobola okulabako yiri eri enfuufu nnyingi. Basebe ne banjabo abali mu nsi ez'ebweru mwebale omulimu gwe mukola. Bapasita, bafaadha, buli munnaddiini n'ekirala n'abasobola okusaba, n'abasobola okusabira n'ensi mukisabire. Kubadde tetwagala kuyiwa musaayi nga 14, but if it necessitates, nkiddamu, if it necessitates, bwekiba nga kyetaagisa tujja kuyiwa omusaayi. Badde saagala tuyiwe musaayi. But let me repeat it clearly in English and in Uganda. To me, I wouldn't wish to see blood on the 14th day of January 2021 come 14 days from now. I never wished to see blood on the roads of Uganda, on the walls of Uganda, when fellow Ugandans are eating each other. But if it nze ssebo oba nnyabo, nze kennyini mbadde saagala kuyiwa musaayi, kulaba ku musaayi ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa January bagwe bayita ogwa Gatonnya mu mwaka 2021. Kitegeeza ennaku 14 zezebulayo. Mbadde saagala kuyiwa musaayi naye, but if it necessitates, nkiddamu, but if it necessitates nti ebyaggala singa kyetaagisa, we are ready to shed blood. Nti singa kyetaagisa ku nnaku z'omwezi 14 January 2021, singa kiba kyetaagisa, ndowooza mumanyi factors ezireeta embeera ekubeera nga kyetaagisa. For example, tuli mu kalulu bakakuttemu, amapoliisi bagize, ndowooza mumanyi factors
musobola okuziwandiika wansi awo eziyinza okuvaako okuyiwa omusaayi. Ebyaddala bassebo ne bannyabo tuli ready okuyiwa omusaayi. Ekyo nkiramu clearly on the air. Mujja kasalamu tuli ready okuyiwa emisaayi singa kiba kyetaagisa ng'ennaku z'omwezi 14 January 2021 kitegeeza ki wabula ennaku 14 twali twagala yiwa musaayi naye singa kyetaagisa tujja gwenyuwa. Ebyo ebigambo byange mbyogedde leero ennaku z'omwezi 31 ennaku z'omwezi 31 2020 Desemba nga tuwabulayo essaawa busaawa tuyingire 2021. Mujja kasalamu wekiba kyetaagisa kuyiwa musaayi tujja guyiwa okulaba nga Uganda etereera. Kankirininge ku kamera bassebo laba eno essaati ebadde enjeru. Eno essaati ebadde enjeru. Si nje ebadde enjeru nawe ogiraba wano. Naye labayo. Naye tewali buzibu. Mukama yaleeta ate yatwala. Yagenda otwala Museveni. Nti Mukama yekka yalondamu Kyagulanyi Robert Sentamu. Gwe tyayalabuza Sentamu Kyagulanyi Robert. Bassebo ne bannyabo tuli Kalungu West. Ebifo simanyi naye nche ndaba mubaka waayo. Mubaka waayo ye bamuyita musomesa. Primary teacher Sewung aye Godfrey sigira bana nenga mumanyi omwami omusomesa Sewung ye mubaka owe Kalungu South nira yalina manvuuli abe Kalungu mulabiranga ddala. We are heading to Mpigi. Our send venue. Mbeba mwenna abakyaliko n'abakyekubiddeko mukola omulimu gunene ate nga gw'amaanyi. Singa simmwe singa tetuli wano mbasabye amafuta ne mugateekamu tubeeyanza. Bassebo ne bannyabo bambi neetaaga ku data kweyo enamba asobola okugula asobola okungulira. Enamba ya MTN eyo ekola nnyo ku data. Bambi abasobola okubeera nga mungulira ku data it is good. Oba basobola nga muweereza akantu ka data it is nice. Mbeebaza olw'okutubeererawo. Nino bafuuti soja bangi. Tulina ttiimu gye tukola nayo. Example Ambuga mu mmotoka ne booda baba balina okunywa ku mazzi si mu bubi wabula mu bulungi.
network etukyankalanya network yiyo etusumbuwa we are heading to Mpigi. Nizamulabe amakubo ga Museveni. Nizamulabe. Power bank. Emuweddeko omuliro nikanjeyo endala. Ekirungi mu abazigula. Tukole ki? Enwa Sempija owa agriculture tusimbyewo mbere muvubuka ki omuvubuka gutusimbyewo mita Katabazi Francis yagenda okujjawo Katabazi Francis yagenda okujjawo tuli Kalungu West tulinayo omwana Katabazi Francis abe Kalungu West muwe Katabazi Francis asobola kujjawo n'omusajja wa agriculture bamunanga Kisempija twagala tumugjewo talina byakoze ya Katabazi Francis yo power bank yokubiri sigira banagira bidde bananga omuliro gumpedde kati omuliro gumpeddeko
nina kyensomye emmotoka y'omu maaso kitole ki sigiraba bulungi emmotoka y'omu maaso nenagibalaga emmotoka y'omu maaso abavubuka basalawo muntu bagikubye ne batekera embeera enzibizibu ne balaga obutali mu matako bwabwe kanji balage bulungi emmotoka y'omu maaso nakakomenti kensomye empupu nyingi naye ndowooza mulaba waliwo abavubuka abataddewo embeera nti Mwai Museveni alina okuwummula bafuwa vuvuzera ndowooza olaba basaba ne banya abadde bagamba emmotoka y'omu maaso ndowooza ogiraba erimu abavubuka ndi mukoowu ndowooza owulira nasoma naye emirimu gyabula be bavubuka abali awo ate bakambwe bambi kyembagaddeko tuli bakambwe naye bambi abavubuka abo nabo kyembagaddeko balemera ku nsonga pamba mbalabye nga yonna gye babadde we batyo bafuwa vuvuzera butozigule nga kitegeeza ensonga babeera bagiremeddeko kyewunyisa bano bonna abafollowing Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti w'ekkumi si basasule ekyo nkiddamu bonna abawerekera Robert Kyagulanyi Ssentamu si basasule nkiddamu ogwokusatu si basasula abo boolaba si basasula nkiddamu abantu bonna boolaba ffenna boolaba kweno emmotoka oba kweno convoyi tetuli basasule. And no one can pay us. How much can you pay for love for my country? Ongera kumba mukadde 10 somukwatangako ogenda kungamba ki ye lwaki oyagala kumba sente nga tukuse ku piriyodi eno kitegeeza ngenda kusuubiza akawogo